yabadde nnyo. Kati olina movie kyengala. Bulijjo oyalya. Movie kijja oyina engala. Nina ne bunde ne bwe oyagala Bluu movie. Totekamu Bluu movie saagala. God Katonda loves you. Abagala. Yes, give man oruga. Give man oruga. Ani ayina oluga? Bamuwa obugalo. Mumuwa obugalo, mumuwa obugalo. Give man oruga. Mumuwa obugalo. Jesus Christ. Yes, Kristo. He was a good Samaritan. Yali muntu mulungi. People of Mbarara. Abantu b'Embarara. Be one. Mubeere kimu. Help one another. Muyambagane. Be there for another. Mubeerere bannammwe. Jesus Christ. Yes, Kristo. He was a good Samaritan. Yali muntu mulungi. He helped people. Yayambanga abantu. Check in the Bible. Mukebere Bible zammwe. John chapter 22. Olunyiriri olwo. Up to one. Paka ku lusooka. Says Lugamba. Jesus Christ. Yes, Kristo. When Jerusalem. Yagenda Jerusalem. Met young lady. Yasanga omukyala. She was at the well. Ngali ku luzzi. The well was the morning. Yes, the well was the morning. Oluzzi lwali muli. Lwali lwa mudumu. Luzzi lwali lwa mudumu. It wasn't a suli. Lwali terwesulise. Lwali lwa nsulo. The water was safe. Amazzi gaali mateefu. Amazzi gaali mateefu. Tewaliwo kitengejja. Sikitegedde Tewaliwo pastor. kitengejja. Tewaliwo kitengejja. This kyalo jerrycan. Omukyalo ono yalina ekidomola. 20 liter jerrycan. Liita 2 ekidomola. Full of water. Kijjudde amazzi. But nobody could take her. Nobody could take her. Tewali amutikka. Tewali anamutikka. Nobody could take her. Tewali amutikka. It was in truth. Yali muntu. Bali mutuntu naye gwe. It was in truth. Bali mutuntu. The young lady suffered a lot. Omukyala yabonaabona nnyo. The woman wanjaga. Omukyala yanywa enjaga. The woman wanjaga. Omukyala n'anywa enjaga. Omukazi yawanjaga ne bannange. Waje musibira. Omukyala yawanjaga. She had an enkata. Yes, she had an enkata. Sikitegedde Teyalina nkata. Teyalina nkata. Not an empumu. Yadde empumi. Yadde empumu naye gwe. She suffered a lot. Yabonaabona nnyo. What do we learn from that? Tuyiga kimu ekyo. Jesus Christ. Yes, Kristo. He died. Yafa. Because of our sins. Olw'ebibi byaffe. Because of our sins. Olw'ebibi byaffe. He was banged an emiggo. Bangladesh. Yakuwa emiggo. Bamubangada emiggo. He was banged an emiggo. Bamubangada emiggo. He worried. He worried. Yawooma. Yawooma mbu yawooma. Weerotamu naye. Oli musezi wali Yesu. Badde mpulidde wipasi. Yawooma. Yawooma. We have a sister here. Tulina sister waffe wano. All day from Rwanda. Abeera Rwanda. But now she's staying in Mbarara. Naye kati abeera Mbarara. She suffered a lot. Yabonaabona nnyo. Her family was killed. Famire ye yattibwa. In the genocide. Mu kitta bantu ekyaliyo. The whole family was killed. Famire ye nettibwa. Even her. Naye yennyini. She was thrown with an altar. Wangi? Yes, she was thrown with an altar. Sikitegedde pastor. Bamutunga oluti. Bamutunga oluti. From behind. Okuva ennyuma. They thought she was dead. Balowooza afudde. Kumbe wapi? Kumbe wapi? Ngono. Kumbe wapi? Kumbe wapi? Kumbe wapi? She's got the sign in front of you. She's got the sign in front of you. Agenda kujja mu maaso gammwe. In Chinyarwanda. Mu Lunyarwanda. Because she can't speak another language. Takwata sobola kwogera olulimi lulala. Apart from Chinyarwanda. Okuggyako Olunyarwanda. She's got the sign in front of you. Mwenna agenda kuwa obujulizi maaso gammwe. In Chinyarwanda. Mu Lunyarwanda. Ivo. Ivo. Ekivu. Mbavunulire negwe. Ani goyita ekivu. Mbavunulire. Avunule. Sister Nyabenda. Sister Nyabenda. Please come over. Jangu Sister Nyabenda wano. Oh my God. Oh my God. Yeah. Up to now. Rabba paka kati. Up to now she's still weighing. Paka nakati akyenyeenya. Awenyera. Paka akyawenyera. She has never won. Tawonanga. Testify, sister. Uwa obujulizi nnyabo. And speak louder. Era oyogereko nnyo. Past man sim. Pastor Nankane eyo tugiwa ekitiibwa. Past man kozera ebitangazo. Nankane eyo tutta abantu. Imani y'omuto. Imani y'omuto. Imani y'omukuru. N'ey'omucuucuru zose ziratanduka. Nankane ezo tezifaanagana. Ey'omwana omuto omukulu paka ku mukadde. Tezifaanagana za njawulo tukkirize bannange. Pastor arakunda Imana n'abantu bose barakunda Imana. Omusumba ayagala Nankane eyo naye buli ali ayagala eyo tukkirize. Nijagala muleme kwewakana. Yes. Ngenda kuteera endirimbo eri Imana. Akubakayimba akagiwaana nyabula. Laila Imana yange. Totumanyira genda obuyimbire ewammwe. Naye kati wamanyi mama nze nkutegedde. Pastor toli ku mulamwa. No, tunabeerako ekyo paka kuva yetandise tuli ku Nankane. Kati omukyala awadde obujulizi Imana okimanyi. Tunabeerako eyo paka. Awo agambye Imana. Tunabeerako eyo. Mu Lunyarwanda Imana ye Katonda mu Lunyarwanda. Layira. Obadde omanyi ki? Pastor mugwenyufu. Pastor gwe mugwenyufu. We have a brother. Tulina muganda waffe. Was born an Omulem.
yazalibwa alina omulimu. Yazalibwa mulema. Bati manya yazalibwa. He was born an omulemu. Yazalibwa alina obulemu. Tonight. Lero. God is going to wait tonight. Mukama agenda muwonya kaluzi. Because he was born with 6 diseases. Baba muzana endwadde mukaaga zikatira. The doctors cured 5 of them. Baba dokita bawonyako 5 ku zo. But the 6th one. Naye yo mukaaga. Polio. No way. Neganirawo. Tonight. Ne lero. I know God is going tonight. Katonda agenda giwonya kaluzi. Small boy was born an omulemu. Omulenzi omutono yawa. Please come over, brother. Jangu ssebo. Come over, brother. Jangu ssebo. He was born an omulemu. Yazalibwa alina obulemu. Oh God. Jesus Christ. Oh my God. Oh God. Yes, brother. Sebo. Were you born like this? Wazalibwa oli bwotyo? Yes, pastor. You are born an omulemu? Wazalibwa olina obulemu? Yes, pastor. Do you believe you're just my pastor savior? Okkiriza Yesu ng'omulokozi wo? Yes, pastor. God is right tonight? Ogenda kuwona olwaleero? Yes, pastor. Lord, Father, Son was born an omulemu. This is the time Father show your power. I'm going to pray outside in the ceremony. Oh God. Cool him. Yes. Muji. Cool him. Tumukulinga. Hey. Lift him up to there. Lift him up to there. Up the name singer. Musitule pala ku speaker kuno. Yes, this young man, Polly, I know you are inside this young man. Polly in the head. Polly oli mutwe. In the head, Polly. Polly oli mutwe. This is the time, power. Agenda kuvamu. Polly on the head. Polly mutwe. Vamu mutwe. In the head, Polly. Oli mutwe. You're moving right now. Vamu kati. Polly in the chest. Polly mu kifuba. In the chest now. Uli mu kifuba. Polly in the hands. Uli mu mikono. In the hands, Polly. Uli mu mikono Polly. Polly mu bukoko. Mubukokola nekwe. Polly mu bukokola. Polly mu bukokola. Polly in the fingers. Polly mu ngalo. You're moving away. Ovamu. Polly in the stomach. Polly ali mu lubuto. In the stomach. Mulubuto polio. Polly moving away. Polio agenda. Polly in the stomach. Polio mulubuto agenda. Get on the stomach, polio. Va mulubuto polio. Polly in the stomach, polio. Va mulubuto polio. You are here. Oli wano. Polly in the seeds. Polio mu nsigo. Polly in the seeds now. Mu nsigo polio. Polly in the nation. Polio mu nsigo. Polly in the nation. Polio mu kintu ekyo. Polly in the nation. Polio mu oli. Wasa chogera nawe. Polly in the nation. Polio mu oli mu kintu ekyo. Polly in the nation. Polio va mu kintu. Wasa chogera nawe. Polly in the nation. Polio mu kintu. Polly moving away. Polio mavi. Moya. Yada energy. Mukama akonyeza. Akoze amangu ago. Atone omwana kumusinga namugamba yambala empale zikwata. Kati abalongo babuusayo omukiga namukama. No boss I know bwawo. Yesu dagala. Style speed. Baby byakubeera. Baby ino kuba ne mulafu. Speed ne speed nene ali nayo sinonyi. Ne mulafu speed ino kubamu. Gwe kati singa ali muwala gwe singa. Singa ali muwala. Singa ina speed mukwano. Ngolino bwangu. Siba nyabo musajja. Kankulumbe. Hello. How are you? Fine, and you? What's your name? Shina. Wanji? Shina. Hey, Shina, ali mulungi. Where are you put up? Wanji? Sawa. Osula wa? Osula ali kacheka. Kacheka. Badde nkwagala. Laira. Oli serious? Obeera wa? Nansana. Tugende. Tomuluisa. Semuluisa. Speed eba y'amaanyi. Eba ya speed. Yakasa meme. Nayo kwano omukazi n'omukwano gwangwanidde paka waka. Nga yekoza bwekoza. Nga yekoza bwekoza. Ate nga ayagala. Ate nga ayagala. Ebale. Kale ba. Nawe jeba. Nkwagala. Laira. Osoma simanyi. Ndi student. Osoma wa? Nyamiryango. Erionga ly'abalenzi. Emanji wali. Ate olabika oli kiwala kito. Era oli omu bw'agamba kuno ku Mbarara bagamba mwali olw'ekibonibonire. How old are you? Me. I'm making 19 next month. 19, 19. Yeah. Wazaalibwa mwaka ki? 62. Badde nkwagadde tugendeko ewaka. Munaye sisobola munange. Naawe. Sisobola mukwano. My parents are so strict. Naawe leka. Naye sisobola. Olabayo bulabi. Naye nze bisibyagala. My parents are so strict. Namanya nti ngenda n'omulenzi. Bazadde bo batya? Ya bagambwe. Muzadde wo yaani? Sali musale. Ate wamanya agambako anko wange omulala. Anko wani? Ani? Tinyefuuza. Mama. Ate anko tiye n'amala akimanya agambirawo dadi wange. Ani dadi wo?
Museveni. Natugenda ge. Nawe sagala. Olabe bulabi. Nawe siyagala. Nawe. Future yange. Nawe. Embuzi yange. Nawe. Tugenda tutya. Tugenda tutya. Nina kaboda. Wena kaboda. Nisikena kulinnya boda ninasima. Nachikola. Nange akapichiko sikatagedde mpunya yako. Nange ntaga mu oyiro mupya. Kagase oyiro. Kagase oyiro ne tuti. Katugende. Tugende. Allah. Wano wembira. Emba ngende mkale. Tesija for my emba. Nzente mbagula wono tuyingire. Allah. We wane wange. It's a nice place. Wakabi. You stand here alone. Mutunyomereyo mbere wano bwomu. Are you staying here alone? Eddie. Tell me the truth and shame the devil. Ndiwe bwomu. Are you sure you're staying here alone? Mbere bwomu kwana. Kali mbere manyincho oli. Apo. Kankubere mu firiji. Kibera. Mwogera alungi. Walongi munange. Banange eyo TV wajigulawo. Najigula Panama. Panama. Panama nyanama. Esi wajita Panama. It's a flat screen bazisera. Baziso ndazigula $2 million. Benene wetu wangu. Tulidiro gazi. Diro gazi. Tona una mukozi obera obwo. Mukozi wuli naye asagira mbwa zange tula n'olujegererwayo yazi. Okay. Banango ina ne movie. Zina movie bulijjo tokimanyi. Banange gwe ng'oli wakabi. Buli movie gy'oyo yaze nagigula. Oyina movie kikati ndabeko. Gwe gy'oyo ya. Oyina bi Nigeria. Buli kimu nkiyina. Teramuko. Oga, today I'm going to Lagos to see my brother. He owed me 25 naira. Yesterday I told the maker, give me my man up. She refused that. Today I'm going to refuse them later. I give the man of God. I said, posing him. Zake mabega tulale. Teka kunyumidde ndo. Osofia nganda ni yakaddi wanti. Filimu nkadde nnyo. Katolina movie kyendala. Buli gy'oyo ya. Movie kijo yinyendala. Nina ne gundi ne bwo yagala Bluu movie. Totekamu Bluu movie sagala. Siriaga Totekamu na ebintu I hate them. Yeah, you come in another movie, end up in another mode. Saga nadala y'abazungu okujja konga y'abaddugavu. Bluu movie y'abaddugavu. Ojirina. Njina. Teka mukatono tulali. Oh yeah. Oh my God. Posing him. Usa kwa maso. Posing him. Zake mabega. Kajebu. Mundu izo zibalezi naiso changa. Bade ndanja saka beri teka mu mundu. Oyina movie kyenda. Ze buli gy'oyo yagala nina neza Bluu series. Bane njagala kungufu. Oyina kungufu. Oyina filmu ki? Nina Bluu series alwana ne Jet Li. Neno necho. Original. Taichi. Ojina yola. Teka mtulabe. Njagala kungufu awulamu wange. Yeah. Pozinga. Kati Jet Li aliwa. Jet Li yo yali wansi obuvi. Atolo wansi. Oyo bolo yeni. Zanya. Toast to go no wansi papa. Yeah.